tusinzira ku lifestyle nga bulijjo. Ekyo kifaananyi kye mulabako awo, ekifaananyi kya muwala wa Zari amanyikiddwa nga Tifa. Munnange abakyala bano ndowooza kuno okujooga n'akamanyiiro, bw'oba wasalawo n'oyagala omusajja nga wammwe munene, yeyogoba wayagala. Yagenze ku Snapchat ye n'arekodinga video ebigu bifaananyi bye binasazeemu, enywabuugi enene gy'olaba eyo ya muwala wa guno wa Diamond. Nasaako caption bulungi nnyo nti abaffe mulooza guno omumwa twagusikira wa kanimaji. Oyo mwana ekifaananyi kye kituufu wiikiri kusooka okiteeka ekya Tifa. Ekifaananyi kituufu kyekyo ky'olabako, bwato balina okufaanana. Kati wano ka Snapchat kano ka app kageze emimwa, era ke walabye lwaki twafunye akagezi olubuto oba kale akagezi amatama? Naye n'ofunira akagezi omumwa ogwa taata w'abaana bo gwe wakyawa. Nazaako ekigambo inherited, mulooza gwasikibwa kuvaawa kuba Zari emimwa gye si minene omumwa butonotono. Zinetandikirawo guno omumwa gwa taata we, guno gwa kino wololo ogulaba, era bogera mpeera ningaogwo omumwa nga yogulyawo n'ogulaba mutuufu munene ng'ogwa Diamond. Naye nga lwaki omukyala omuzadde wandize ku taata w'abaana bo n'oliko okumuzanyisanga ekyokutale bwotyo? Zinawankubadde temuuyi no toyinza kulira ddole n'ogikola mumwana wo n'ogipotrayinga mifaananyi kya taata we. Wandibadde okubako ky'okola ekisinga naye omudoma ogunaguna n'oguteekako kifaananyi ne bagamba nti abaana bano n'abazadde baabwe maaso eyo gye bujja bajja kulaba ennaku. Because bino ebintu ebivaawo tubisigaza. Bwekoteekako kenteeka ku kompyuta yange, koteekako kenteeka ku kompyuta yange. After some years bijja kudda. Omwana bamugambye olaba nnyoko we yakola bino n'akuzimbya omudomo. Ndi wakula nti ku kitaawo kitaawo amusikirako ekyo kimu, wamusikirako omudomo. How will that girl feel after some good years? Ng'ali awo ali mu kulya swaga nga nnyina. Bagenda bamuteereka akafaananyi akamulaga nga bwe yali emabega, nga nnyina amukompi alinga ku kitaawe nti iya omwago mabe guli omunene nnyo bwe gwatusukkako. Bwe bityo mubeere begendereza mu bintu bye mukola. Buli ky'okola kikole ng'omanyi tokikola baana bo, era okikola fe kitoyinza ate nga kudda ku taata w'abaana nolwaniko kubanga omujeregera mu katuni moreover n'okola Snapchat enene bwetyo ngeri epotrayinga omudomo omunene kitaawe gw'alina n'okukompi alinga ku gw'omwana wo. Ii Zari Hassan namwe mulimba nnyo namwe muleka ate sikako mwagala faani naye faani alina watuuka n'akoma. Si kirungi. Nze waso Emmanuel, bwe bulinnyo okubanga mutugoberera.